ajibeka Kazibwe gamanya gange tulina abatuuze mu kabubbu tugenze tuita mu nguudo ezayononeka tuzikola tukola bulungi bwansi enguudo zibadde mbi nnyo abantu balina obuzibu enguudo abakyala bagenda mumalwaliro mikono gyaffe abaana bagenda ku masomero wadde ndi mulwadde nja mwebale nnyo mwebalire dda mukama ayambe abalwanirire abatemera amakubo agatasoboka bonna libadde terikolebwangako naye batukoleddeku n'ekiri ekyo kyenkoze sikikoze lwakuba ti nnoonya kalulu nkikoze olw'obulungi bw'ekitundu kya nnangabo town council nga bwefaanagana yonna tubenga tuyambagana enguudo bano kyekikulu ekisinga obukulu lwa nsonga abasuubuzi abalimi abagenda ku masomero enguudo ze bakozesa abakadde mwe bayita so ababoodabooda babonaabona enguudo mbi naye neebaza nnyo n'omukulembeze mmeeya ali mutebe essaawa eno okuba nti yakkiriza n'abakulembeze b'ekitundu bakansala bakyamani b'omukitundu okuba nga balamu Hajji Beka tutambule wamu okuba tukola zino enguudo era bannange mbakakasa nti enguudo nkyazikola kuba ebbanga lyonna ewaffe emasooli ekiseti kabadde nkola enguudo naye nga neewuunya lwaki situkako eno so nkikoze lwa buntu kubanga lwa nsonga abantu enguudo zibawo ekyokukola so olw'obulungi bw'ekitundu kyaffe banna tukwataganamu ffenna tutambule ffenna bumu si bya bufuzi mujjemu ebyobufuzi ebyaki bennabennabena tukola kintu olw'okuba nti tuli batuuze bannayuganda ali abatuuze b'omunnangabo mukama abampeera omukisa.